goma yuye kati tuba tuli awo tuchali munaku nkulu family z'abagagga banera banaye sente amazima gakatonda mukulu ochala mu family erina webale nyo kati omayi twagenze tweraga banaye kyabadde mu byalo chakulo nayo chalanga mu family erina no twala buno obusimu simayi buno smartphone obo waliwa ebibata ngati bibalia munanga abagagga bafa ku bafa ku muntu tebafa ku bintu webale nyo chala mwe wa mugagga uwo mugagga kati ono ntusi tuchitwale kozali ya lunaku lukulu ya lunaku lukulu muzeyi ngasa sokola bade bante kulile ka mwana no ne wobile ka bajja kujja babije kale obula mu bugamba ki oli bulungi bane ngo mukise gendo gwaza avuga subaru we nzavu zeka subaru wa munna ngo mwana o mwana ngo tulira wali kale muzeyi oli bulungi ndi bulungi abo bagagga kati obo che kunya linda ko mwanji ngenda mu fridge kwaluwe byo kunywa kuba tubyagadde tugende kwa kuna matata ya teyagwa tukoleje wanji waliyo ki simanyi akuna matata bayombizi sa simanyi kwa byoge chichwale yoyo mugagga yo mugagga ne ba nature wo mwavu fetwa chadde family za fetwa zirabye oina simwa bwa akasimo kaina aba akasimo ngatadde wafulira akasimo kaleta aha tuzanye sekati kakati ono wa mami atabavu obona achale uwe batandiko wulire ebisulo nga abiri abiri kati otuke wa mama o akukaka santi ya wulide de kisulo aga katonda laba wabera yebana enjuche no banalabo omugenyi ya kampu bakene uba ku obangenda jikola antia obo chali awo nawulira pichi teba motoka pi ezirika akabwa kabogola baba abutuma manya baba no obwanga babu agala babutuma enza wini recho cheba nani akubya akabwa kange mwana o mwana wange waje mwana isa sokukale mama nategede fabe mbizi tetulota ne balota tulira wano kale mama bane ngasa sokula kale mama kampala ega kampala nunji manange mwana gwe nobula nabula nobula muna nenga mbera oli omwana yabakanga ngate muli mu mpale nafa temwajja kuzika mama ngo nga chibi na tubera une tugamba ogachichi tuba tuli awo fene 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 omwana wa zebidayo baya gwa munjaga kuti gwa fenenga takutemya amanda kakati mama byebyo munange byo tuli eno muli eyo we bale kujja kale mama aba matama mama byebyo kuli ambadde nozo bati ya gas wa people power abatu te munaye we bityo munaye kale mwe bale kujja awonno kati oluna kutuna alukwata owaye gwa ita chairman abuzo mwana wabo bwe kale mama Oulide katusanyu sokulava vage nane bagamba ntimwabula ne bagambo ofisa nga nota zaya aga katonda kozaya nga nota fisa wasumbu wano chichati chichi mama omwana omulezo tambula nenda binwa eno simu mama wanji iyo simu tulabanti bakubano kuba iyo simu sokoli chichati ngazi neza fezi iyo simu kati ya sente milioni 2 chichati ana wange watu chaira chi atenkozeje milioni 2 otambula nazo munsawo kisi mkwata mukwasi simu network obimanye oli na kadi ya weliyo weli buli chimu chinecho ichijogera ko oli imba ate chichi oli imba chichi mama chichati neta chichi mama toka bibukali abana butamanya ati nkozeje amalalo gachitao gabomoka mbuli lunako andosa tobi kwataganira wende simu banake sento zunga nazo musoke mu malirize ebijja munafuna emirembe alazadde linda koti bana nego manye nakwenku abazadde ola babazadde kambabulire abazadde bali mfuchi neno kambalina kubana ate wali ono kakuli wali yo family ngatebe sobola ngali na single room atenga ina abana ati Uganda wetu tuse mu butufu kati tuli I don't see mye nyoti kati comedy mu mwagadde we bale nyo we bale kubanga na musibula mu kama wa family we bale kwagira comedy muwagide comedy ko ke mazima mu mukubire ko obugale musimali yachi
Oyo buli comedian atamuwa chitiwa mpozi ngoile chichamu kuge mazima ochitegera nafu fenyini tumuwe chitiwa kati olaba kakati waliye twalera tuwagira bayimbi bagenda batuvamu mpola baliwa ne batufule byeyo lero lwa kwa bayimbi babala bayimbi babala zempa bayimbi aba bameka bane chitiwa ani nani ngeramba walwansonga nsonga chi mbawa Gosora no chimbuza na kazuka n'engamba lwachi ba HT. Lwachi baliwa. Asoka lutalo. Aha. Lwachi lutalo mu HT. Lutalo yajjanga buli kimu bakiyimbye ko. Aha. Kiringa wona jja mu comedy n'enga bakapale bamuzanye ba Maria kibamuse. No yiya cheki kufura bi origin. Aha to be original. Sewa jja na jja lutalo. Aha. Ngateri yali yawanye mukazi wa kabina. Naba kubiroliimba. Oh mama, oh mama. Akabina kagenda akapapa. Ebisere ebyo buli mukazi wa kabina yafuna kaboto. Aga katunda. Kuba yakewulira. Webale. Nga akabayisako n'abalumya. N'abalumya. Kati abali awo musajja wa. Netolini mutibwa yewana. Ane tumugamba agomako. Nabireka. Kakati. Webale. Abali awo musajja wa tunabala. Nabala. Ani omulala. Ali go batayimba nga ko. Bambi naba kubiroliimba. Bebali wa. Omukazi ngakulaba ogirira ngoina ku sente takuyitako abatia ole sendizi mulusuku abuluku kideyo nadda kati oba weso naye manya ebinyanyi bigenda ku mubojjo nawo ndimba bebantu abo bebo kakati omwana omulenzi najje era kyanyiziza ne mutamuwagira ani famayi yakoze eki famayi teri yali asabye kigala kolabo yabasabye Chigala. Yakuba ne chigala. Yasaba luko makola. Iruyimba ki. Tolulira ako. Nyabo. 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 Rufanye manya luko mana uri asimanya lina muku maji. Katola bakambabulire. Twaje chi abagabane comedy mu food and song. Okiwulira. Kambabulire buli wetu jane tulaba batana apo eno zemba ne mbulizira mu amanyi. Banange ne chi akisinzo okunsa. Bane tubadde tusamaka. Toge mazima abanga. Sebe mulaba. Nze nazanyanga mu buto. Ndi musajja wewe. Yade twazanyanga mu lulugwa. Aha. Ne abantu bamanya. Aha. Nga ne bazadde baffe. Tebawe muka. Amazima gakata. Twazanyanga sompo. Aha. Abawala ne bamwefuza. Tufuna kakebe. Ne bamwefuza. Buli kimu ne bakitwala. Naye kati. Eh. Osotu ya bana bonga basanyi. Eh. Kimu bibiri awu yabye mwakoze eki. Genyini nyini. Ndabigatta muzayi. Okay mazima. Teba kyagala uli abana babo. Abazadde katuba. Era kana kabaka zanyira. Ne bakaga genderi. Genderi. Abazadde katubabulire gogeba babadde kulujuliro ngabalya omwana alya buli omwana alya nyabo oyo mwana omugaga alya buli nasikondoka mwana omugaga omugaga alya nasikondoka hello wanji you want water no just house girl I'm okay pamwa mbevu gabao nayo wa mwafo sikondoka kulujuliro eh obwavu fa sasa ne Obwavu
Chovola bakati. Ekintu kya musudde kiri eki. Mwa bagenda okwettira abaana. Nenga Uganda ebayambye. Goge mazima. Mutufune babakubira ennyimba. Ennyimba za Uganda zino zimuwulira. Mulondemu ekigambo eki kikola omukwano. Kikola omukwano. It is okay. Tugeze oli taata. Okomyewo mu kisenge. Tetwagala abaana bawe. Kati niyeyawula. Okyali muddiro n'abaana bo. Oyagala kukola mukwano. Leta akayimba za Uganda zokka. Uganda zokka. Kati okuyita. Pepinga bundeze nga ninda nyamba bundeze. Pepinga bundeze. Kuyita mu kisenge tukola omukyala looza oyimba mu buyimba. Waliyo ite muyita. Omuliro ngowulire eno mu mulima awandeka. Kitolina kisa. N'omukyala naye najja bebi. Kano koze nkwata. Mimi nawe wetuzinde babiri. Kutama. Estayiro mujima ere mutandika. Omukwano kutandika buli omukyala. Tulinga be bapimako. Oh my God. Ze naawe tulina kuba fembi ontuka. Fantastic. Mwana gontu. Katujukira kasovu kanyo. Omwami aleta n'omukyala n'aleta nawe omwami n'omukuba akayimba temwagala baana bawulire n'otandika bebi muli mukwano n'omukyala n'akakuba kikiyo nnumya nvaako siivuganye naawe awo omwami nyigawo ondiyisa bubi sente zange givireemu awo tokigeza bebi tokigeza mu maaso kati omukyala bwagoba omwami katonda mugulu oba tonatuuka alifukamira muyitire mu kayimba bebi luno si lwali bebi omukyala ayagala obufumba we n'akusitula bebi wanji tata pita wanji kasitoma nyo zina anyway kiri mu mateeka okusituka no zina muri mu mukwano ye n'akakuba kayimba kizi mbagamba nina amaalo we njagala njagalira ddala bali mabega lwa ntondo n'ekibasibye kiri kimu ntondo ntondo bebi wanji mbi jijeyo mukama w'amaani olwo omukwano guwedde abaana banaawulira era bagenda zannya enkyambu taata kati waliwo abagamba nti waliwo ab'eddiini ngabo balokole okiwulira ekyo kituufu mu nnyimba za katonda osobola okukola omukwano nga baana tebamanyi kuba bayibuli egamba buli wemu n'abeeranga anaabeera masekkati gammwe teri batambula babiri nga temutabaga kituufu kino okuba katugeze bana ndi mukyala omwoyo omutuukuvu ngoze ngoze gyendi nsinza kusigala nga bwendi oh my God kubanga okola otya osumulula byonna byonna omwami n'otabuka n'osumulula kati jjukira kayimba kayimba naawe omwami n'oleeta tyoyagala kumala mukwano maanyi n'osumulula oluyimba wenayingidde mu kifo kino kiyimba ng'okitegeeza nempuulira likoshetederemu amaanyi ge lakashata ekitiibwa kye kikolaki kirabisibwa kati owulira ki akolaki ali wano baali abaddewo dda n'omukyala n'akakuba wansi w'omusalaba waliwo amaanyi ago ge gatuwonya endwadde n'owulira endwadde z'omwoyo naye n'omukuba akayimba ng'otabuse ekyamagero kyange kiri wano my family respect